Mbasabe akantu kamu kokka nga sina nani kusomesa. Kamu kokka? Nsaba buli aliranidde gwaliranidde mukwate mu ngalo naye tamuta. Mukwate mu ngalo nkubulya ekyogenda omugamba. Omukute mu ngalo. Muyimirize. Muyimirize. Gwe muyimirize. Laba atakutte mu ngalo, laba gwe atakutte. Kaakati daba nkugamba ekiddako. Musembezi mugambe sembera mu maaso. Mugambe sembera mu maaso. Aziba omwaganya oguli wakati waffe, tusibe emyaganya giri wakati waffe. Tusemberegane insha Allah ta'ala. Njagala tusemberegane tuveeyo eri gye tubadde. Baveeyo. Tomukiriza kutula nga tasembedde ya Sheikh. Tomukiriza okutula nga tasembedde. Ate onaamukutte kigwo. Tomukwata kigwo, mutuuze. Aywa. At least tiko. Masha Allah, tabarakallah. Nsaba Allah baagale nga buli kye musaba Allah kyonna Allah akyanukula. Nsaba Allah bafuule mikwano gye. Masha Allah. Mpulira neeraliikirira. Newe mulabe bagamba kuyimirira. Neeraliikirira nti kyengenda okusomesa temugenda kitegeera. Omuzindalo gumuguulya bulungi. Obanga ojjeko njogere nga sira muzindalo. We wasinga. Nga teguliko? Nga kweguli? Okay. Mpulira neeraliikiridde nti kyengenda okusomesa temugenda kukitegeera. Mpulira neeraliikiridde. Wallahi neeraliikiridde. Mumumpe obweyamu. Gwe wekka gwompadde obweyamu ogwo mu muzikiti gwonna. Gwe wekka muzeeyi gwompadde obweyamu. Nsaba okkirize nkuwa ekirabo. Barakallahu fik. Ompadde obweyamu. Banaye mumpe obweyamu ndi munaabitegeera. Munaabitegeera. Kati ono yantunuulidde. Obagamba ekisajja kigenda kwogera biki. Ne wallahi nsaba Allah akkirize nsika obwongo bwaffe bwonna budde wano. Kabe bwa muto kabe bwa mukulu. Ngenda okusumulula nga obwongo buli wano. Kati naye azanyisa chupa. Tazanyisa chupa, Nsomese kuki? Sirina gwonna banegyendegese? Sirinaawo Sheikh. Naam. Oyogedde mpola Sheikh. Ennaku zino ziri mu biseera bino. Ate nga tuzirimu ate nsomeseeko. Oledde ozimanyi nti mbi. Ate nsomeseeko ki? Somese ku Sheikh. Kwa akida. Ate oyogedde akida. Ekitegeeza kwawula Allah. Ate okimanyi kati nkisomeseeko nti. Ntya. Simanyi kiyina kusomesa. Sheikh yasomesa ku ki? Suratul Miraj. Isra wal Miraj. Engeri gy'okyogedde ekitegeeza okimanyi ate lwaki nkisomesaako? Definitely okimanyi. No. Wallahi okimanyi. Okimanyi Isra wal Miraj kitegeeza kulinnya kwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ogenda mu ggulu n'akomawo. Bakiyita Isra wal Miraj. Kati kitegeeza okitegedde. Anedda. No, just munsonyiwe. Just njagala kusika bwongo bwaffe budde wano. Njagala kusika bwongo bwange budde wano, okay? Siyinza kutuula ku ntebe nga sina kyengenda kusomesaako.
naye wentandika okukisomesa ng'obwongo tebuliiwo mba mmala biseera eby'omu buki eby'omu bulago oba ebiseera bibeera mu bulago bwekiri ani yakugamba sheekh tebiseera bibeera mu bulago ng'oba oyagala okutegeera nti eswala etuuse otunula mu bulago wano oba otunula wano ku mukono wano wabeera ebiseera ebiseera bibeera wano ebiseera bibeerawo bibeerawo barakallahu fikum munzikirize nsomeseyo hadithi egi kabweti ate saagala etwale budde bungi okujja nga mumwe naabutwala nyina endowooza nti bwe njogera hadithi emu yokka n'ogikwata mu bwongo nsinga asomeseza hadithi 10 nga totuteeko n'eki nemu oli bwe yayogera obugambo obwo bulungi yagamba nti khayru lkalaami ma qalla wadalla ebigambo ebisinga okuba ebirungi bibe ebitonotono naye nga biri ku mulamwa kati munzikirize nsomesa hadithi egi yokka naye munzikirize mugitegeere naye ba abaana abato muteeka amatu mu ngalo abaana abato mukole we muti teeka naawe gw'oli mukulu kwata mu butu woto esajja liganya okukwata mu bulu hadithi emu yokka gye njagala okusomesa amma amatu gajjeemu engalo jamu engalo tujjamu hadithi gye njagala okusomesaako hadithi eva ku sahaba ayitibwa aliyu ibn abi talib eva kwani amuddeemu nnyo nammwe olunaku lumu nagenda embarara nga nsomesa abantu b'embarara naye nga bwe mbabuuza ekibuuzo bakola bwe bati mubitegedde ne mbabuuza nti abeeno munyenya mitwe nga bababuuziza mubitegera byenjogera temunyenya mitwe kati nsawa tuli mu ddalasa tuli mu kutuba eryo ddalasa tugenda kuba nga tuwanyisiganya ebiki ebigambo okusobola okutegereka obulungi okay hadithi gye ngenda okusomesaako hadithi yava ku sahaba yitibwa aliyu ibn abi talib buli lwe twogera ku ali ibn abi talib twogera ku mukoddomi wa nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam anti ali yawasa muwala wa nabi muhammad ayitibwa fatima binti rasulillah habibatu rasulillah yawasa omwana nabbi gwe yali asinga okwagala ennyo nabbi yazaala abaana bameka bonna ne bafa bonna baafa era nabbi agenda okufa nga alina omwana ogu ayitibwa fatima era bwe yali anaatera okufa yayita fatima n'amuyita nga aisha mukyala we atudde awo n'ayita fatima n'ajja wano nabbi n'amubuulira mu kutwakaama mubitegera byenjogera bakwano bange bw'amubuulira akaama fatima n'avaayo wali nabbi ng'agenda akaaba amaziga amayitirivu nabbi fankasara qalbu omutima gwa nabbi ne gulumwanga muwala we ali mu kaaba n'amuyita n'amugamba sooka ojje fatima nabbi n'addamu n'amubuulira akaama fatima n'avaawo ng'aseka yali amwagala nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallam fatima. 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 Yali amwagala nnyo nabbi
kati Ali yamuwasa pozi tugambe hadithi eva kwani nabbi nayagala nnyo Ali radiyallahu anhu kyokka nga baali taata wa Ali ne taata wa nabbi baali ba Luganda. Taata wa nabbi n'owa Ali baali ba Luganda era nabbi yakulira mu maka ga taata waani wa Ali. Abakuraishi ne basaba taata wa Ali aweeyo nabbi bamutte, nabbi taata n'agaana. Abu Talib nabbi n'akula kyannaku nti taata wa Ali yafa si musiraamu. Nabbi n'anakuwala nnyo era nabbi taata bwe yafa nabbi n'afuluma ebweru ng'agamba nti wallahi la astaghfiranna Allah la ngenda kusaba nnyo Allah amusonyiwe ma lam unha anhu ebbanga linnibalanga Allah taŋŋaanye kumusabira. Nabbi n'agenda ng'atandika okusabira taata woono, Allah n'asinzira ku arushi ye n'akimugaana n'amugamba nti ma kaana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikiina walaw kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah n'akimugaana tabaraka wa ta'ala. Kataata wa Ali bwe yafa nabbi n'amugamba nti idhhab fawaarihi, genda genda omukoleki genda omukoleki mwogere nammwe. Bwe yafa nabbi n'amugamba genda omukoleki. Omuntu bwafa bamukolaki bamulya amuziike. Ne nabbi teyakozesa kigambo kya kuziika. Yamugamba idhhab fawaarihi, genda gwomanyi kyokusobola okukozesa genda omuziike. Ne nabbi teyakozesa kigambo kya kuziika. Genda simanya gwe kyogenda okozesa. Ne nabbi teyakozesa kigambo kya kuziika. Ali n'agenda n'aziika kitaawe n'amana n'akomawo ewa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadithi njagala okwogerako eva ku Ali radiyallahu anhu. Ali gwenjogerako ye byensobola okumwogerako bingi nnyo, neddala sayinza okuziba nga twogedde ku Ali yekka ne tamalaayo. Naye byensobola okugamba nti y'omu ku basajja abaali abazira ennyo mu basahaba. Yali musajja ng'ekikula kye musajja mutono nnyo nga bw'olaba ani wano imaamu alu imaamu avuddewo nga bw'olaba imaamu oyo. Imaamu omumanyi? Ani atamanyi imaamu? Atamanyi imaamu oswadde? Nga bw'olaba imaamu oyo kali kasajja katono naye nga wallahi kalwanyi namige. Ate yali muzira saabazira. Ali yo gwe mulaba kasajja katono naye nga kazira. Olunaku lumu kayingira mu lutalo ne mutabani waako ne wallahi abasajja Allah yali abatonda bwabwe. Yayingira mu lutalo enyago netandika okukola etya okekeera. Enyago bagita nyago, ekitala nikyandika okukaaba. Naye nga Ali tayambadde ngoye z'amagye baziyita batya, tayambadde dira, tayina atayina biziiza babiyita batya, tayina ngabo tazirina. Mutabani we n'amugamba taata genda oyambale. N'amugamba sigenda kwambala. Walan ataharrak min makani hadha shibran, ne wano wendi sigenda kusimbukawo kigere hatta uhzimahum, mpaka nga maze kuwangula lutalo luno. Si bintu byakuduka kuddawa. Olutalo lwanyinyitira
mpaka basahaba lwawanga olutalo nga tasenvudde kigere naye muzikize majubize kafayo kamukoka akhtimu aliya radiyallahu anhu ya ali muveeko olunaku lumu nabbi baali bagenda mu lutalo oluyitibwa ghazwat handaq olutalo lw'ebinnya battle of trench nabbi n'agamba basahaba tugenda mu lutalo naye mulete ebirowoozo tugenda dulwana tutya kuba abatwetoolodde wahakadha nawavayo musajja mwita Salman al-Farisi namugamba ya Rasulallah nahnu kunna idha husirna khandaqna fe bwe twalinga eri ewaffe gye twabeeranga bwe batulumbanga bwetyo nga tusima trenches okwetoolola ki okwetoolola ensalosalo z'ekibuga bwe bajjanga tebasobolanga kuyingira wano nabbi n'alagira basahaba basime trenches basime mu Luganda bazira bati basimandaki oluswayiri naawe mu Luganda babiyita bati emyala kati olwo Luganda lwoyogedde kati ne basima ne nabbi yennyini yasimanga nga bwasula ettaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasitulanga nga bwasula ettaka ne basima aganyanga omuntu tasobola gubuuka kudda sayidi ndala abasajja abatali baseera bwe bajja kutuka batukanga awo nga bagamba musajja atukoze eki ng'abasiramu bali eri balya matooke balyanga matooke olowooza balyanga ki mukyere nga bali eri bali mu ssanyu lyabwe nga bano abatali basiraamu bazze bakomawo tebasobola ku ndegereka kati waliwo omusajja nga mulwanyi namige mulwanyi saabalwanyi genero w'amajega agaaliwo bayiveni nga yabasinga bonna okulwana yajjira ku nsolo njeru n'atuuka ku kinnya bwe yakituukako n'abagamba mujje tugende n'abagamba nti hadhihi khandaq hajazuna anhum kino ekinnya kitulemesezza tetusobola kukibuuka n'abagamba mubadde kimujje tugende kyava ayimirira ku nsolo ye waggulu oba omulaba bwayimiridde laba ono ate atunuulidde enzi ng'ayimiridde ku nsolo waggulu n'agamba nti la aqtulanna min ashabi muhammad au amut wano sivaawo nyina okutta ku bantu ba muhammadi oli obanza okukola ntya obanza okufa nakiddamu la aqtulanna min ashabi muhammad au amut nyina okuttayo gwenzise obanza okufa oba biyita byakusaaga kale jangu n'asika ensolo ye n'agisika nnyo ensolo neebuuka trench neegwa ku saidi yaba nenga mwogera mpola oba njogere lunubbi bannange njogere lunubbi mugambe cwi n'asika ensolo neegwa ku saidi y'abasiraamu bwe yatuuka ku saidi y'abasiraamu ate azze abantu bonna bamumanyi nti yessa ontegera bulungi ekitegeeza olutalo lugenda ku kyava addamu nayimirira ku nsolo n'agidda ku nsolo waggulu n'agamba nti walaqad bahahtu min annidai bijam'ihim hal min mubariz mbayita mummwe eryasobola okunneŋŋanga si kyangu nnyo gwe singa baddewo abaani yandigambe nti nze mweŋŋanga ani yandigambye ery'omummwe asobola mu basiraamu mmwe eryasobola okunneŋŋanga ndi wano nzize kuba challenginga singa mwaliwo ani yandigambye nti nze wallahi obiyita byakulya mayuuni kakati nabbi natuna mbasahaba anoonyemu asobola musajja oli munene
muwaguufu sente alina General Mulamba ensi yonna emumanyi nga wano mu Uganda abo bamanyani omulwa okay mwe mumanyi ebintu bye mwe mbimanyi sibimanyi nnyo wallahi buli omu nga yetunulako nabbi n'ababuuza nti man yujib ani asobola okwanukula oyo agenda mweŋŋange buli omu nga atunula ku munne wallahi fakharaja minhum asgharu an abasinga obutono yeyavaayo namugamba nti ana lahu ya rasulallah namugamba nti ya rasulallah nze ŋŋenda omweŋŋanga nabbi agenda okutunula kuwa agenda okumweŋŋanga ngani ali nabbi namugamba nti innahu amru musajja bamuyitanga amru ibn abdi wad nabbi namugamba innahu amru ali obadde ki oli amru ali namugamba nti ya rasulallah wa in kana amran ne bwanabeera nga yamuru musajja yagenda okulaba nga tewali abasiraamu n'ayagala okukyusa ensolo yakoleki endi ali namugamba nayimuka namugamba nti la tajalanna faqad ataaka mujibu sautika ghayra ajiz todduka eddoboozi ly'okoowodde balyanukudde biniyatin wa sidqin wa sabrin yunji kulla faiz nyine niya ennungi n'obugumiikiriza nja kuwangula inni la arju an uqima alayka naihata aljanaiz ndowooza bagenda kukusimira entaana gwe musajja gwe bidarbatin najla yabqa dhikruha inda alhazahiz ngenda kukutta olutta abalisigalo balirwogerako ani agamba ebyo ali omusajja n'agamba nti awa ghayra mu kifo ky'okunnoonyezayo omulala mundabidde ono tewaliyo omulala ali n'amugamba nti analak nze nzize esajja ne liva ku nsolo n'ekitala kyayo ne ali najja n'ekitala kye ne batandika okulwanagana liri ddene olwaliro baba mu beebikonde basobola kupima ba heavyweight tebazanyira mu mbadde manyi bwe bimbimanyi nnyo manyi bya mipiira lino lyali ddene nga ali katono era baagira bamuvingamu omuvinga 2-3-4 ekisajja ne kikuba ali ekisofa shajja wajha n'amunuubula ekyenyi radiyallahu anhu bwe yamunuubula ekyenyi ali nadda emabega ng'atonnya omusaayi najja kal asad al hasur najja ng'alinga bw'olaba empologoma omanye empologoma ng'ebadde yina kyezza okukwata nga kyamaanyi ali najja n'akwata essajja n'alikuba ekigwo ku ttaka bwe ddu kati olutalo olubadde waggulu ne luddawa wansi ne beenyolera wansi enfufu n'efuumuuka ng'ali eri tasobola kulaba ani ali waggulu wa munne akaseera kayitawo kanene naye ng'abasiraamu bali eri basaba nti kisajja tekitta ali we bazze wansi awo ali yandisigadde bagenda okuwulira eddoboozi nga ligamba nti allahu akbar ne bategeera bonna nti anna aliya qatala amran nti ali essajja akoze atya wallahi yalitta okumanya yalitta n'obwerere ali bwe yali avaayo ng'ajja kusaidiya abasiraamu ng'abasiraamu bonna bawaga allahu akbar ne bamugamba nti ali khudhu salabaha
genda okwata ebintu byonna byabadde alina kubanga omujasi yenna omulwanyi yenna bwatta gwasse byatandikira eri n'olwaleero se bwabeera mu nnyago walinga bakakeza temutera okulaba mu firimu ng'ayina balwana n'emmundu eziriko ebiso bw'ajja n'amala ekiso ekyo kyekimaliriza n'akikuulayo akikuula mu fene zu n'akasanti ono akoze atya n'aleka omukuba ceeke n'addira okugulu n'akuteekayo n'akuba ceeke piso n'agijyayo n'agiteekawo n'abyeyambaza n'abyambala ali bamugamba nti genda naawe okole ekyo ali n'akyusa amaaso agenda alabe ddala agenda okutunula ekisajja nga ekisajja okugulu okumu kuli eno n'okulula kuli eno nga n'obwerere buli bweru yakitta bubi nnyo badde bagamba nti Ali y'omu ku balwanyi namige aba umma y'obusiraamu abazira radiyallahu anhu nsaba Allah tufula abakkiriza tumusinkane yawma alqiyama wallahi bye si bye njagadde ebyo si bye njagadde kubabuulira hadithi yava kwani kale katugisome katono kubanga ndawo budde bugenze ali nga tulina okusala ne sala ya asiri Ali radiyallahu anhu yagamba njagala tuyingireko mu fiqhi mala okubuulira abasajja bano ebigambo ebikulu ennyo n'abakazi abaliyo nabo babuulira ebigambo ebikulu ennyo Ali yagamba nti kuntu rajulan madha nalinga musajja nze ndi musajja Ali nvaamu amazzi agayitibwa madhiyu Ali yali musajja ng'avaamu amazzi agayitibwa madhiyu amazzi agayitibwa madhiyu mazzi raqiqun gaba light cheki munyambe ko nammwe matangaavu lazjun gaba gakwatira gali guluwe bakyogera stike gakwatira ono yakyogedde stike ono yimuko kyogere bulungi abantu bakulabe ndowooza olabe mwana akyogedde bagayiti stike amazzi ago yakhruju inda shahwa gava mu muntu ng'alowoozezza mu mbeera ey'obwagazi olw'okuba mu mbeera mugiraba mundeke mbyogere bwe ntyo ate nga nange olulimi lwange si lulungi nnyo mu kwogera ebinene mutegedde kati kyenjogera embeera y'okwagala kasafuna embeera y'okwagala amazzi ago gajja omuntu n'agafuna kati Ali yali muntu ng'amazzi ago agayinanga mangi amazzi gano gasinziira ku muntu butonde bwe waliwo abayina amangi ennyo waliwo abayina amatono ennyo waliwo n'atagalabangako amazzi ago abasajja bagalina n'abakyala bagalina singa alowooza ku mbeera ey'obwagazi olulimi lutegerekese bulungi afuna amazzi ago gamufulumamu mu mubiri gajja min ghayri shuur omuntu asobola n'obutagawulira nga gamuvuddemu naye nga yalowoozezza ku mbeera eyo eddakiika nga 2 eziweddewa tekiri menti nti ateekeddwa kubeera steve kiki kyogere nnyo sheekh nze kati ebimu bigambo sisobola byogera tekyetaagisa kubeera mu mbeera eri steve wabula gasobola okuva mu muntu nga talina steve ne gamuvaamu min ghayri shuurin nga n'ogawulira takakoze atya tagawulidde
kati Ali yalina amazzi ago. Ali agamba nti fasaaltu al-Miqdad ibn al-Aswad, netuma mukwano gwange gwe twalinga tubeera naye ayitibwa Miqdad ibn al-Aswad liyasala Rasulallah, agenda abuuza omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku mbeera eyo. Mbeera ki? Miqdad n'agenda. Ali yagamba nti istihyaan limakanati ibnatihi minhu, olw'okuba nalina muwala we nga mpulira ensonyi. Mukoddomi kitegeera mbeera ya buntu. Mukoddomi sezaala ku osobola omubuuza ekibuuzo ekyo, gwe osobola amma ogende wasezaalawo omubuuza ekibuuzo ekyo, olaba nga kikola kitya? Mbeera ya buntu. Baida anna alhaya, newakubadde nga ensonyi tetuziwulira nga tulina ekyamazima kye tulina okutuukako. Fa anna allaha azza wa jalla qaal, olw'okuba nga Allah yagamba nti inna allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma, Allah tawulirangako nsonyi kukuba kifaananyi kyonna kakibe kinene oba kiki oba kitono. Era n'omuntu owuliranga ensonyi ng'oyina embeera gy'oteekeddwa okumanya n'ogaana gyogera. Kati Ali radiyallahu anhu agamba nti fasaaltu al-Miqdad ibn al-Aswad, netuma sahaba ayitibwa Miqdad ibn al-Aswad liyasala Rasulallah, agenda abuuza omubaka limakanati ibnatihi min, olw'okuba nti nayina muwala we nga nze mpuliramu ki ensonyi. Fasaala Rasulallah, Miqdadi n'agenda abuuza nabbi lawla al-itaala, singa obudde bubadde tebudduka supiidi, lakartu lakum man al-Miqdad fi al-islami, nandibabulidde Miqdadi yani mu Busiraamu. N'agenda abuuza Miqdadi, n'agenda abuuza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam embuuza gye yamubuuzaamu eri doubted, bakyogera bata mu Luganda tetegerekeka. Abange yamubuuza nti ya Rasulallah inni rajulun madha, abange Miqdadi yabuuzanga ekibuuzo akyezzaako oba yagamba nti nyina mukwano gwange madha, mukwano gwange ayina kati ekibuuzo ngeri gyekibuuzaamu, kubanga riwayati za hadithi zajja nga ziraga nti nabbi yamuddamu ng'embeera ng'alinga yanukula ye mwennyini, ng'alinga yeya ne wallahi temwogera bannaye. Imam, abantu balabika bakooye. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi nandyogedde bingi naye mulabika mukooye. Kati mulabika mugamba nti temunaba kukyogamba gwe owulirira abasajja abakulu bano kalabe namwe mundage nti wemuli mundage nti wemuli wallah kale wallahi bwe mba wemuli kambuuza ekibuuzo kino akyanukula nga muwa sente. Nenga nyina ntono asooka ekibuuzo kigamba nti Ali njagala mukono, Ali yatumaani ogenda okubuuza ekibuuzo. Omu, babiri, basatu, bana, batano, mukaaga, musanvu, munana, omuzikiti gulimu abantu 10 batano mukaba manyi question yeyo temuliwo. Ali yatumaani wallahi abantu bonna bandibadde bawandisa omukono. Nedda eyo question kanjitereke wallahi ngenda jiga Ali wangeri jigali manyi Ali yalwanagana musajja gwe bayitaani nyongeddeko Ali mulabye ndowooza soko tunayolabe bwe ngamba nti tebaliiwo okitegedde nti obuzibu bwe buli. Imaamu okitegedde nti abantu bakooye. Seeka omuto muzika dekampe muto omuto wamma yaani wallahi nkwongedde oba ngenda nga sirina kwata wallahi nkwongedde kwaka
yogera nyono ku muzindalo bamuyita ani? Amr ibn al-Wadd. Bamuyita Amr ibn Abdi Wadd. Nkwongeddeko. Amr ibn Abdi Wadd. Kati sabo ngambe tinyongera. Ngamba tinyongera. Sabo nyongere. Angaye mwasaba mwongere. Kati ngamba tinyongera. Nkwongere. Zinzigweko nesigalirawo. Nkwongedde. Nsijukirenga onzijukirenga mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhali. Tukomye okwono tugambye nti Ali yatumani ogenda omubuuliza ekibuuzo naye budda toyogera sheikh budda seka yatumani erinnya lye eryokubiri yatuma Miqdad ibn al-Aswadi radiyallahu anhu. Ndeeta endala temunswaza ziweddemu. Kamalirize baganda bange. Ali radiyallahu anhu yatuma Ali ibn al-Aswad olw'okuwulira ensonyi nti yayina muwala wa Nabi Muhammadin olw'okuba mukoye kambiyite kipayo payonze ndekerawo mukoye sheikh kyeraga bwerazi yamutuma namugamba nti genda omubuulize nabbi. Najja namubuuza namugamba ya Rasulallah embuuza gye yabuuzaamu eri doubted kubanga riwaya ezimu zajja nga ziraga nti nabbi yali ayanukula ono yennyini, riwaya endala ne ziraga nti yajja ayanukula muntu mulala yali akoze atya abuuzizza. Wulira nabbi bwe yanukula, nabbi yamwanukula n'amugamba nti aghsil dhakarak, amazzi ago bw'ogafuna naazo obwerere bwo. Owulidde mwana gwe? Wallahi munyambe mbitegere bambi wallahi waliwo byengenda okwogera nga simanyi wengenda byogera. Naazo obwerere bwo watawadda wudu'ak, ofune ne wuzu. ففي هذا الحديث حديثنا ومن يبجموا ebintu bingi nnyo n'ebyenjagaddemu biibino. Wallahi thumma billahi watallahi njogera hadith eno kugibabuulira mimma lahadhtu fi nnas wa hum yusalluna salatan batila. Njogera ebigambo bino nga mbize eri abantu bemmanyi nga basadde swala ebbanga nga swala zebasadde enfu. Uidu wa ukarrir, musikirize nkiddemu. Njogera ebigambo bino nga kimanyi mbyogerera mu bantu abasadde swala emyaka n'emyaka nga swala zebasadde nfu. Wa uridu an abra'a ila Allah, njagala kuba message yange etuuke gye muli. Abra'u ila Allah, nze nenazeeko eri Allah nti message nyikoze ntya. Wakadha falyuballigh shahid al-ghaib, bannanga ali wana tuse kwatakola atya kwataliwo. Lwaki ekigome ekikuba kyeki ekikuba ekyo? Okay, hadith ena bamanyi bagijjamu ekisooka nga bagamba nti anna almadhiya biijma'ihim, abamanyi bonna nga beegatta nga tebeyawuddeemu, balaga nti amazzi agava mu muntu mu mbeera eyo gye twogeddeko
mazaago najisatun gali najisi fayadullu dilalatun qati'a hadithi netulago obujulizo obwenkukunala annahu idha waqa'a alma'u fi thawbi ahadin nti amazzi gano bwe gagwa mu lugoye lw'omuntu la budda an yutahhar gateekeddwa olugoye luteekeddwa okunaazibwa n'okutukuzibwa. baganda bange abatuula mu takisi, ababeera mu paaka, abatambula mu butale mu maduuka nga batunuulira be batunuulidde embeera nebakyankala nako ne bajja ate buzimusola ne bakola batya n'afuna bufunyi wuzu nga tanaazizza kifo wavudde embeera eyo mwana wattu nga n'olugoye we gagudde takoze atya tanaazizaawo fayati ila sala najja okusaala nga mbutuufu embeera efaanaganako bwetyo. fahadha tambihun lidhawi luqul okukulabula abalina obwongo obutegeera nti abange amazzi gano najisatun amazzi gano gali najisi. وقد اختلف العلماء abamanyi bayawukana هل يغسل nsaba onyambeko mu kwogera ebigambo bino ebimu sibisobola byogera naye onyambe obyogere. abamanyi bayawukana tunaaza ki tunaaza sajenti tunaazani sajenti oba kopolo oba oba abakuumi ababiri abamudiridde kategedde kise wallahi webale nnyo seka mpaye ebbiri zange zaweddemu. mpadde ttaano allah akugeredde ofunye ttaano kubanga si buli muntu nti aguma okubyogera. mukitegedde kyenyogerako alqawlu alafdalu alasma walarjah ekigambo ekituufu nabbi kye yali atugamba okunaaza kubanga abamu bagamba nti banaaza sajenti abalala ne bagamba nti n'abakuumi bakola batya banaazibwa. gwe naye nga ekigambo ekisinga okuba ekituufu kunaaza nabbi yagamba nti faghsil dhakarak naaza obusajja teriyo omukazi ayina bakuumi. ekitegeeza nti nabbi yali ategeeza sajenti n'abakuumi. amazzi gano bwe gaba gakuvuddemu oyina kunaaza sajenti n'abaki n'abakuumi be. allah akuwa obulungi. obitegedde nnyo obitegedde okay. ثم يدل الحديث oluvannyuma hadithi etulaga annahu man nazala minhu hadha alma amazzi gano singa gaba gakuvuddemu fa innahu yubtilu alwudua wuzu ebeekoze etya ebeekuweddeko liqawlihi sallallahu alayhi wasallam olw'ekigambo kya nabbi kyagamba ti thumma tawadda wuduak oluvannyuma ofune wuzu. kakati basajja bange basajja bannange enkola eno gye mukolamu ne mujja muzannya n'abeewammwe ewaka
ne mumala n'owooza nti wuzu nyina ekoze etya nyina wuzu mbutuufu madhinnatu khuruji almadhi ekiseera ekyo wozanyiramu n'abeewaka bategerekesa embeera eyo erowoozebwa okubanga omuntu avaamu amazzi agalwa amazzi gano katte weetantalanga n'ogenda osaala essola nga tomaze kwekebera kino kitegeeza nti omusajja ayina kubeera ala hadharin ayina kubeera ku bwerinde saawa yonna yeekebera singa afunamu endowooza eyo nejja mu bwongo agende yeekebere akebere oba ddala tavudde mu mazzi ago kubanga mbagambye nti annaasu mukhtalifuuna fiiha abantu baawukana mugo waliwo abalina amangi waliwo abalina amaki amatono genda okebere embeera eyo ekujjidde ey'ebirowoozo obadde sitiifu oba tobadde sitiifu genda okebere olabe nti ddala tovudde mu mazzi ago bw'oba ovuddemu amazzi ago faghsil dhakarak naaza obwerere bwonna obunaaze bulungi nnyo thumma tawadda wudu'ak oluvannyuma ogenda ofune wuzu kategerese mukadde wange message njituusizza nsaba allah ajulire namwe mugambeko ti allahumma amin saba allah ajulire nti message njituusizza naye nga mugitegedde kad yas'al sa'il omuntu asobola okubuuza ekibuuzo nti oyogedde ku musajja ate omukyala